Oli lubuto naye ate otandise okubanga olaba omusaayi gufuluma. Kitegeeza okubanga oli lubuto naye ate otandise okulaba akasaayi kafuluma. Olubuto lwo wakoze scan, scan yakugambye nti olubuto lwa weeks 2, olubuto lwa weeks 3, olubuto lwa weeks 4 gwe mwezi ogumu naye oli kuvaamu omusaayi. Kitegeeza ki oba oli lubuto ng'ate oli kulaba omusaayi? Gerard Massa, the health educator, gemanya gachano yafe, era wobanga obadde olina otusa wano ogomundu go gusoka kuchano yafe, niga epesa eya red o subscribing, obirenga olaba videos zafe bulikana kuze tutekayo, obudde obole gulo, sawa 10:11. Oli lubuto naye ate oli kulaba omusaayi gufuluma, kitegeeza ki? Beera nange paka video newegenda okugwerako, ojja kuba oyize oba ojja kuba otegedde nsonga ku lwaki oli kulaba omusaayi ogwo ate nga oli lubuto waka checkinga waka confirminga nti oli lubuto. Mu luzungu tukiyita bleeding in early pregnancy. So omukyala yenna ali olubuto okukonfirminga nti oli lubuto era ojja kuba ogenda mu kliniki oba mu ddwaliro, dokita wo ajja kuba akola ka test ak'omusulo ke tuyita urine HCG pregnancy test. Bwe kiba kisoboka, dokita wo asobola okusabayo ka test akalala ke tuyita the serum HCG pregnancy test. Urine pregnancy test bakebera musulo, more specifically oyagala kufuna results entuufu bulungi, olina kubanga okebera omusulo ku makya. Omusulo ogusooka ku makya gujja kuba gukuwa results entuufu. Ensonga kulwaki ojja kufuna results entuufu eri nti ku makya homoni eno gye tuyita HCG gye tukebera mu musulo eba eri waggulu nnyo, eba very high. So ng'omukyala ali eyo ayagala okumanya obudde ki bw'olina okubanga okebera okukola testing ya pregnancy, gikole ku makya. Kando akakebera olubuto kafune naye katereke paka ku makya, okozese omusulo ogwo ku makya, ojja kuba ofuna results entuufu. So webaa bamaze okukonfirminga nti oli lubuto, ekiddako kiri nti dokita wo ajja kusabayoko ka scan oba ajja kusabayoko gye tuyita ultrasound scan, pelvic ultrasound scan. Scan eno ejja tulaga nabaana ye eri etya, omwana ali atya, wakafuna olubuto naye omwana ali atya, ali munabaana munda oba ali mu nseke, akasawo akalimu omwana ye omwana mwali oba akasawo kakalu. So bw'obanga obadde omaze okukonfirminga nti yes buli kimu kiri oke, omwana mwali, omutima gukuba bulungi, ekigenda okuddako kiri nti tusuubira olubuto n'okutambula obulungi paka weeks 4 nga ziweddeko oba paka nga emyezi 9 giweddeko ndeni n'ozaala bulungi. Naye uyo oli mu mwezi ogumu, oli mu actually weeks 2 naye ate oli kulaba omusaayi nga gujja, kino kiyinza okutegeeza nti wandibanga olinamuko obuzibu, either obadde okola nnyo emirimu emingi yo n'omusomo gwaffe gwa leero. So tugambye nti bleeding eno gy'oli okulaba eyinza okuba nga eri kuva ku kuba nti maybe obadde okola nnyo emirimu emingi. Omukyala eyakafuna olubuto nga lukyali mu mwezi ogusooka, weeks ezisooka, gezaako ennyo okulaba ng'okendeeza emirimu. Buli lw'okola emirimu emingi, katugeze okwoza engoye ennyingi ennyo, ositula ebintu ebizitowa, otambula, oddeno neno, bodde kukuba mu binnya, bino bigenda kuviirako mu luzungu tukiyita contraction of the uterine muscles. Mu Luganda kitegeeza nti ennyama zino ezannabaana ezituyita the pelvic muscles oba ennyama zino ezikuuma oba ezicovering anabaana zigenda kuba zikuŋŋaanya wamu oba zigenda kuba zicontractinga, zijja kuba zenyiga olw'obuzito oba olwa force gy'oli okukozesa okukola gino emirimu emingi, okwoza engoye empitirivu ennyo, okuba ng'otambulatambula. Mu mukyala eyakafuna olubuto kirungi nnyo okuba ng'okendeeza ku gino emirimu. Oyinza okugamba nti naye ate ab'omu byalo nga bakola emirimu emingi, nga bavuga obugaali, basitula enku naye ng'ate bali mbuto. Ky'olina okumanya mukwano gwange kiri nti buli mukyala ali different, buli mukyala alina system ye ya njawulo. Mulimu abakyala abalina n'abaana enafu, mulimu abakyala abalina n'abaana eziri strong, emimwa gy'abaana giri very strong, then mulimu abalina emimwa gy'abaana oba gye tuyita cervix nga ziri very weak olw'okuba nti baze bafuna zi infections buli kiseera, buli lunaku, si buli lunaku, buli week ofuna UTI, bakujjanjaba, oddayo wakaba wagikusiiga, oddamu ogifuna treatment, ekiseera kituuka omumwa gw'abaana ne gunafuwa.
ogunafua gubikaminga oba gufu kache tuita an incompetent cervix. An incompetent cervix biebimu evivira ko omichara okubanga abulidinga oba alaba omusayi ogufuruma nga abadde ya kakonfame nguwanta alirubuto. Chitegeza nti omwana agenda mbulunji na ita monsekezo na agenda papa kunabana ni ye kuatako muluzungu tuchita implantation. Nga mazo kwe kuatako kuchisenge cha nabana. Agenda kutandiko kukula. Na just because infections oba omwana nabana gwana fuwa oba infections ezidingana oja kulaba nti olubuto terusobola kweyongera yo terusobola kusuka week miezi 3 ogenda kulaba nga lufulumye and then ekirala kiri nti omukyala yona yona akonfirmingiddwa nti alirubuto kirungi nnyo okumakinga sure nti at least obafuna kyetuyita enough bed rest webake ekimala buli lwoba nga webase ekimala kigenda kuyambako okulaba ng'omwana akula bulungi okay buli lwoba nga twebase kimala tekiba kirungi tugambye nti kendeza emirimu and then tugambye nti makinga sure nti infections zona zona z'obafuna geza okulaba ng'ozijjanjaba mu budde oba nga obadde opulaninga okufuna olubuto katugeze omwaka ogujja oba opulaninga mu myezi ng'esatu oba opulaninga okufuna olubuto gezaako okulaba nga wetangira infections zino oba infections eziddingana zino gezaako okulaba nga okuuma obuyonjo bw'ofuyisa bw'ogenda okufuyisa walina kuba nga wayonjo empale zo ez'omunda gwe ng'omukyala gezaako okulaba nga oziyonja at least ziteekako mu jiiki zinyikeko mu jiiki and then lwoba mufunye ka infection nga kapo gezaako okulaba nga mwena mwejanjabisa omu weyejanjabisa omulana tejanjabisa ogenda okulaba nti buli lwomubeera wamu omu ajja kuba asiga mune kakati ate mu bakyala ojja kulaba nti system ye enafuwa ennyo ogenda okulaba nti olubuto alufuna naye oba oli mukinabiro ng'olaba ekitole ky'omusaayi ekifuluma nga kigwawo kitegeeza ki kitegeeza ekitole kino eky'omusaayi lubadde lubuto lwekutte ku kisenge kya nabaana naye just because nabaana nafu yaliibwaliibwa dda muli munda mu nabaana munda mwe tuyita mu endometrium wafuna dda ekirwadde kye bayita endometritis oba infection eri munda mu nabaana omwana mwakulira omwana tokulira mu nabaana nkyafu so twogedde ku biki ebisobola okuba nga bikuviirako okuba nga obulidinga oba olaba omusaayi singa oba olina ekibuuzo kyonna kyonna mukwano ku bino bye twogeddeko genda wansi mu comments wansimu comment za video eno tuandika comment yo wandika comment yo inzo juandika mu Luganda osobola juandika mu Luzungu obanga badde ogala okogera muko nange nga toyagala kogera nange wano ku YouTube era enamba za WhatsApp zizino ziri kumabali awo contact nga mu WhatsApp get na in touch nange ku WhatsApp tujja kuba twogera ebisinga kaawo omanye butya osobola okubanga ofuna mangu olubuto ate oba olufunye osobola olumaintaining otya oba osobola otya okubanga okwatagana n'abakugu nitulabanga tukuwa advise yonayo esaana n'oba toze wange n'oba tombuziza ebibuuzo byonna byonna oyinza okuba lina dokita wo personal doctor wo oba personal gynecologist okay tula wansi naye oyogere naye ajja kuba akubuulira biki by'olina okukola okulaba nga olubuto lwo lutambula obulungi mpaka ku myezi omwenda. Gerald Massa the Health Educator is the name of the channel. Gerald Massa the Health Educator ge manyaga channel yaffe era webale nnyo okubeera nga obadde nange kana kaseera mpaka we tutuuse wano togedde ku biki ebiviirako okubanga ofuna olikulaba omusaayi nga ate oli lubuto tugambye nti number one nabaana yandibanga enafuye oba already wagenda okufuna olubuto nga nabaana nafu next oyinza okubanga olina obuzibu mu nabaana yonga ndwadde and then maybe oyinza okuba ng'obadde okola emirimu emingi ennyo subscribinga olikinga video eno gitambuze ku channel zo gitambuze ku social media Facebook Instagram gitambuze abantu baffe bangi babeerenga bafuna information yeno era n'ekirala jjukira nti obayagala kukolayo ku scan ennungi ate nga si ya sente nyingi nnyo njja kuba njogera naawe butya bw'osobola okubanga tusisinkana n'okola sikaani eno genda ku WhatsApp namba yange sikaani ejja kuyamba kinene nnyo gwe omukyala ali olubuto ate gwe omukyala planning okufuna olubuto sikaani ejja tulaga system ye eri etya nabaana eri nomo andi n'ekirala mulimu ebizimba temuli bizimba omwagwa nabaana guli gutya amagi gali gatya enseke ziri oke oba zirimu amazzi yogera nange ku WhatsApp tujja kuba tuwuliziganya tulabe butya bw'osobola okubanga ojja tukole sikaani eno tukunyonyole tukuwa obudde nga si byakugamba nti oba olikundaba ku vidiyo ng'ondaba live ku clinic omukama atukume fenafena era kankulabe mu vidiyo yange ey'enkya beera bulungi era omukama atukume babaye.